Tugaana abakulembeze okukaaba mu bantu, kubanga bw'okaaba b'okulembera babeera devastated, balina kugumira ku. Naye nze mmanyi kyekitegeeza okuba Segirinya, kubanga bwe bulamu bwe mbaddewo. Manyi kyekitegeeza okuzaalibwa ng'oli mwana munaku. Manyi kyekitegeeza okusoma nga gwe weewerera. Manyi kyekitegeeza okubeera nga gwe kataala ka famire, nga famire bwekulaba egamba nti ako ke kaki, ke kataala kaffe. Manyi kyekitegeeza okubeera omwana w'omukazi omunaku nga Segirinya bwe mulaba mami we. Manyi kyekitegeeza okubeera omukulembeze alwanirira abantu. Manyi kyekitegeeza okubeera omukulembeze gavumenti nekukwata nekuwa obutwa nekutemula. Manyi kyekitegeeza okubeera omulwadde ebbanga ggwanvu olw'ebyo byoyitamu, olw'ebyobufuzi bye wasalawo okubeeramu. Nze n'okutambula okujja wano bamala kunkuba mpiso, naye oluusi ngenda nendaba abamu kumwe nga museka nga musaagirira. Wano waliwo abantu wano wano basituka ne bagenda ne waigigi ne bagamba fe aba National Unity Platform basimbule wano mu nyumba, sobola kweyambulira nalikulaza olukindo olundi mugongo ajja atutemula atumalawo museka. Omuntu amenya omukazi omugongo, obuleki bw'omukazi, backbone. Nomanyi bano abasajja lwaki batutta ne banona n'omulala? Kubanga naffe tuli mulwo, batusanga nga tumira omuntu omutono ennyo ne tubusaagirako ne tubusinzirako ne tulema okubateeka ku nninga. Segirinya afudde musibe kubanga ali ku beyiro, si kyekyo? Ma Museveni, Segirinya basazeewo bamusiika ku Sande. Twagala atubuulire, balukwata ne bakussa mu kkomera bappa okugjako kuuba mu kkooti, tebaleeta bujulizi kuwozesa kubanga tobala na muki. Twagala nga tetunaziika Segirinya, tetujja. Amusiraamu tebamuziika nga waliwo amubanja, si kyekyo? Gavumenti etubuulire ddala oba Segirinya abadde n'omusango ogw'okuwoza oba si kyo, emugyeko omusango mu bufu, Segirinya tumuziike nga talina musango. Kubanga ne bwe twogerera wano Segirinya ali ku beyiro, kyekibaluwa kyabadde akola ki bukyanga abaana abo bava mu kkomera. Sewanyana atambula akutte wano mu kifuba agamba omutima gunuma, naye ne pasipooti ye eri mu kkooti. Ogenda okugenda oyite mu kkooti weegayirire kkooti ekudize pasipooti ogende mu ddwaliro, kubanga buli muntu yenna akimanyi. Kakati wano bo balwaziza Kamiliyoni, tebamututte ebweru. Nabo benyini bakimanyi nti Uganda tekyasobola kujjanjaba ndwadde ki nene. Era tusaasira abantu baffe, tusaasira abantu baffe abatasobola kulinnya nnyonyi, naye abakulembeze balina okukuumwa n'okwagalwa. Mulekeraawo okudda mu by'okusaaga. Nze ndi wano natuuka dda okudda mu ddwaliro, ne ku luno nagamba ate oba abantu bange ab'emukono bakyawaaba mbu ziri ze natwala zabaluma, kati ate nzireyo nsaba endala.